bulimba ne mutaliko mukubira mungalo oli katebe twana wesigamo jwe kajulo okukuba ekigo omusana guba kuba buli lunaku tibana bana kera kumacha kubalowoza kwatubagwe kale kubutebo bw'emitwale ebire ekitundu naye oli yao baba basiruwaza mbagenda bayambira abaana tamuloza nti omuntu oyo mutufa balina kyagenda obbanonyako time egenda kutuuka abantu abo one day ensi egenda kuvaayo ng'ebikyamu bye bakakula bye beekweseemu nga biyitirivu nyabo weddemu soko tandikire kwoyo omwami wo gosula naye omutereeze awo tulyoke tukirize nti wakyuka awo tulyoke tukirize nti ogenda baako ebibala by'oteeka mu baana basobole okubaako bye bayiga obulamu bwe busobole okukyuka lekeraawo katembazo gwe n'omwami wezo katemba muzirekezo komedi muzeesonyiwe sikiwa nti mukyasoma ne Bible n'obudde mukyabulina kubanga sirangako lwatudde katuuti n'abaako ekigambo kyawo abantu okugyako okwogera ku bintu ebiriwo ebitambula butambuzi mulekerawo n'osensi wamu okusirwaza abantu n'okulimba abantu makula beeramu ng'omukyalo omuzadde. It is the final channel B in the no. Kiri Uganda mama nyabu. Omanyi enaku zino nzemba wa story za bujingo. So, beerawo omuntu n'ansindikira zanero mukwano gwo bujingo eyagamba okuyonke bere emyaka emingi n'otabeera ko kyokola. Aina kano kayogedde. Naye olwaleero bujingo si ayogedde. Leero waliwo oba mugoberezi. Oba muki. Naye simu angu nnyo. Eri omukyala Suzan Makula. Kansoke nkuwa katambikano. Njiweleza Makula. Makula na Makula. It's okay. Nchibuli mtosoke na kumacha norota. Echiroto cho. Naye nti ebintu by'oba okola ebirabirwako nti osobola okutukiriza ekyo ekirooto olina okuba nga olina ebibala by'okoze nga tonabagendako era ku makya kusaba abantu nti ne bakuwa abaana mu kyakigaalo olina okusooka okusomesa omuntu gw'osula naye mu buliri n'omugamba ssebo zaako essimu abaana bo basobola okufunira zaako essimu famire yo wesobola okufunira zaako essimu abantu abakweta abantu aba famire yo bakwetaaga basobola okufunira ne wangu oli mukyala ng'osobola okuba nga wayingira mu maka g'omuntu ate nga naawe oli muzadde n'otalowoozako gamba naye banange abaana bano beetaaga okulya abaana bano beetaaga fiizi oluusi abaana bano beetaaga okuwulira ku ddoboozi lya taata waabwe n'osirika n'otavaayo bagamba kugamba mwami g'olina kuba kati amaanyi g'olina mulaavu gye mulina nti bw'omugamba ekintu ekyasobola okiwulira naye lwaki otuuka okubeera serefi kibookyo n'obeera n'omusajja omusumba omusajja ow'erinnya naye noota kale sigaanye anti yawuba olwalavu gyali talabangako munaye bagamba nti gwasingayo obukugu naye munange kwokuguke naye kuguka akolekera okubeera serefi kimakula tosera kukeera ku makya n'ogamba tibakuwa abaana bawala ogenda bayigiriza empiso ogenda babuulirira ng'omuntu gw'osula naye mbuulirira akulemye okubuulirira ng'omuntu gw'osula naye akulemye okutereeza gaana kkiriza nti ne kyaki eri kugenda ng'esereba ng'ekkirira bw'otunulira abantu abali musiri wa covid naye abantu abamu bakoowu nga tonaba kulowooza genda kusomesa abaana abo sooka osomesa oyo omwami omugambe sooka ozzeeko essimu famire yo wegenda okufunira abaana bo wagenda okufunira makwerekera okusiriwaza abantu sebo nga tonaba kuvaayo ndowooza byana birooto bya Teddy ne musalo okutandika obubibba okubyeddiza ekisooke saagala kumanya naye nze ekisinga okunuma nti bwobanga ogamba nti ogenda kusomesa abaana abawala okubazaamu empisa obayigiriza ebintu ebirungi sooka oyigiriza oyo omuntu gw'obeera naye omugambe ebintu byalina kukola ku famire ye naye n'osanga oli muntu mukulu olina abaana naye wakira ku makya n'obulokinga amasimu g'abantu n'ogyako amasimu kati gwe naakulema okutereeza kati abaana balaba ogenda okutereeza ye ogenda bagamba ki maybe ndowoozo bagamba engeri gye bagenda okwasaganyamu abasajja b'abendi kyenyinza okyogera bwe ntyo naye tali kyanaka ekisinga okunuma nti osobola okuvaayo ne weewombeeka n'opulitendinga nti osobola okukola ekyamanyi mu bulamu bw'abaana abawala naye nga watuulira kati sooka otankire ku baana abawala ab'omwami wo borooza bali ku ki tebalabye mukwano gwa taata oli awo omwefuze toyagala kumanya essimu bawe yaziggyako nga naawe n'okimanya nti talina connection n'abaana be ate n'ova n'otandika okwogera mu bantu tosobola okukolaga lukya kyesobola okutereeza abaana abawala sikikkiriza kiki ky'ogenda obbagamba ogenda bagamba ki kiki ky'ogenda obbagamba okuggyako okugamba nti kati gwasalawo okubaako ebintu by'olowooza nti kati tolana bagamba nti katubeeko kye tukola kati kantandikewo kyakigalo ntandikeo basonze zikola essomero
kanti abana tubawerera bwerere katugenda kusondera abana byokuria katugenda kusondera abana fees tugenda kusondera abana chino material tebalina banange ndigaza mwe muzibale mu kumagezi katona yabo bwerezo bumbare mu kumagezi gwena tose gwachisinga nokuno mabukagamba ndi ebintu byokola singa omara kweroza mu nowe kwa mutima anga mama gwandi baddo weroza muko ndiwoteke mu ngato za abana baluzinga dadu abo lwakubera gwe wote ke mungato zoyo mchala ya losinga connection ya bawe uro kubeera gwe communication te chaliwo wakati wa family okubeera gwe ne no sigana ngo gama tugosoro kuchusa obulamu bwabana obulamu kibo ogendo chusa ngatuna bakuroza kuzimba ngatuna kuroza kuzimba kulwaliro kudwaliro mulozo kusoko kuzimba okugulira tisamana obutebe oshitegera mukwano nti ebintu ebimu tubizimba buzimbi tubikola bukozi Netuna anti future ya fesuro kubere nungi. Netuna anti amatua soro kufune biyo kutula bila kebi unji, biyo kutuigia kebi unji. Nze bisele bisinga. Nti ingena ne kutunuja ne sita kumara na yo ne kukwasa muka makatona. Ne manya tubali ubali lina kuchi. Katonda lwali kera kumachana avayo na agamba banange. Nede chimara chimara baka abye chimara. Na unofu ne chinte chikugwani. Detsiku sabi ya bubi. Ne na unochuli ya wetifana na. Unochuli ya wetifana na chifana na chitia. Okubera no muntunga. Tanafa mulamu ngatatawo simwavu sigama togena mujabula yani ngatosola muulira tosola mutukirira naye nga waliwo muchala yefula ntinafayo kubana waliwo muchala yefula ntiyafayo kuweleza Katonda naye nga yeyefuza dadu wamwe oroza ntabana abo bawulira batya byona byaganye tandikira kubawo mwigize ngeje ali nokusiga ujali nokuleka we nkolagana wakati bana wabana be ne family ye musajja mukuru tebagenda kera kumachama mukwate Tegitake na musa anga uwa mkwati na ye abana bagi nuhuli za tata wabwe. Mulekera okwefu ulaba antaba tegila na inge bitu abantu we musiru wazi zaba mutulaba. Ne unya ne ndi gezimo bazazi babuzibi na maso. Ne mutu nuyo mtu ngoyo natangwa kogela no sense. Echo chiri Uganda mama nyabu. Nga waga amba. Endiga erinye nyumba. Ndoza reunore njine orugero. Endiga ewala ampye nyumba. Tobu uza chidako. Kati endiga y'omuntu ono mbanfumye oba endiga bebagoberezi ndowoze ndo yali ndiga nayenga obusungu bungi naye kyamutanudde kwe kubeera mbuno Suzan Makula yasabye abawala Girl Child Service oba Sunday abenga abatendeka ne mugamba nyabo wange gwe kikyogendo tendeka abaana okujjako okubba abasajja babembi Toli na credibility etendeka wadde omuwala omubwati. Ndiga yebyogera sinze. Nze nengambo wai kasitaba bisindise. Nange kambi batere yo. Kushosho media ndoza mubirabi. Sima nyuke chochirowoza ako. Osobola okumpa endowoza yo. Kuchicho olowoza dale chigenda maso. Na yenga pasta alino buntu obumbwa ayogera. Pasta bujinga alino buntu wayogera. Nga mutufu bulungi. Wabufumi itiliza kaa maso. Obo obwongo. Bulungi nyo oyinzo bute kamunkola noberango ofunamu wadera ngera bagamba omuti ogubala ebibala gwe gufa enkonyogo kati pasta bwayogera ebirungi ngayogerayo nebichamu ebyo nabiba bibala nge enkonyogo zibukola chi zimukubibwa kati enerabike enkonyogo ateyo baji tutewa muchala Suzan Makula jukira Suzan Makula ono yavayo na tubulira ko kawale nobulego bwa milioni 2 ndoza story najiba wa era ne mutandiko kukola research kukalega aka milioni 2 kainza kubaka nene katia ne mufuna size yako era ne mukandaga kaka wale tetu akalawa wanai ali kufa ino chano nga yagalo mugulira ya akawale kasita nsumi zanti ajaka nyambaliramu kufa ino chano pasita na ye akakola. Sebo, halo, kankugulire yo akawale kano, kasitazo kakasanto jaka nyambali ramu. Sebo. Why? Kankole sentesi gula buwale. Kuba sebo, oyinzo gula akawale notafuna mukisaga kakwambali ramu. Na ye, bievyo, jagala ndoza ya mwe kustore no jenkoze. Omuchalo na complaininga mutufu oba muchamu oba ayisewo nnyo ye abange ebintu bino lulina kuteerayo omusumba nga agamba yo kudingana ne Teddy
bali abasumba abalala bamala kufa abayingira mu makange ne ngamba aya basi kale it is a final channel be in the know endowooza yo kaje ninze wanokuda final channel ne kujukiza ndi omuzanyo musawo nasi nagutaddeyo natadeyo tiza tiza yo sagitaddeyo njirabe najitaddeyo mumbulire ensobi ezirimu nsobola okutereeza kansoke nsaba ensobi bagamba wotamanya nsobi izo oyinza obutatereera kati gwe nyamba ogendo otekeko ensobi ogambe zanero wanondoza wali wensobi ensobi eyo njitereeze womala okunderako ensobi onyamba ombulire yakalungi sisubira nti byonna bya nsobi ombulire yakalungi nti zanero wano omutindo wagulese oba gwongere mukko kale naye nga kirungi awo tumanye nti musawo nansi omwezi ogujja kyemmanyi tujja kutandika okubawa ku musawo nansi episode enamba namba dakiika abiri abiri nga mwerabira musawo nansi engeno emufunane gulire. It is the final channel be in the know. I'm out. This is not the swagger river jabba walking. How not got down your boho? It's on the beat. Down the cow down this fiddy moon janjula. Take a mikono wakulu ngamba mgwengula. Hip hop sansa burade kati musitula. Vamo kubo, kwe heta nakula wula. Dada o nondi koto in your puhu. So get it, get it, get it. Naka sukala ini, katonda ya nyanukula. Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula. Hallelujah, komu sumambulila. Praise God, mukama ya nyanukula. I said I'm on the koto in your puhu. So get it, get it, the Lord is my shepherd. Maniga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Hiti ba muyite Illuminati. Nse nemende katona anga Putin ni ku Russia. Nemende katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Deni Aremu ye Yatlonda. Ndi mbi the green isiba mumu sibe. Na iwe nduko kola anga sula kaka sati kayero. I will not be kato in your puhu. Njawa samula hip hop upaka yomu nakiriza. Hallelujah, gomu sumba mbulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Maniga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Manyika katonda Nkongo nye chigoma nawe chikusunda Bina yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na magaliza chokanga wote wanja galiza Na kola birunji na yebi chamu vye vansa sula Leva ninyirila neva fule chitakasa Na ya manyika mukama matundi wakulu Bini nyaku stage ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumba mbunila Praise God, mukama ya nyanukula I will not be caught up in your puhu Eyeba infrakamanto de rikito This is not the swagger if you could jump and walk it Maniga katonda Boma sige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu Boma sige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola